Olukiiko n'okutuuzibwa bakansala abagamba nti babadde bawuliranga ssentebe waabwe yaggalirwa ku poliisi nga n'omumyuka we naye yabuladde nga amaze ebbanga nga tali mu ofiisi olw'okutya okukwatibwa poliisi. Ne basalawo bakansalazi nti bateekewo akakiiko ako naye nga ssentebe ne vayisi we babawummuzzaako. Kansala wa ggombolola y'e Ssekanyonyi Ronald Keeya y'asoose okuleeta ekiteeso ekisaba ssentebe kino be abannyonnyola ebyabatuukako. Ategeeza nga bwe bafunye obukakafu nti alina omusango ogw'okulya enguzi nga guli ku poliisi y'e Kato mu Kampala era ng'essaawa yonna kino be ne Musagwa batwalibwa mu kkooti. Whether that allegation is true or not. Wano Speaker Lozia Serumaga alagidde kino okwennyonnyolako. Kino baasoose n'akakasanga bwe kiri ekituufu nti alina omusango kyokka n'agamba nti byonna bigendereddwa kwonoona linnya lye. Naye nga nze teŋŋamba nti nakikola lwakuba nalowooza nti ebigambo bye ŋŋenda okuwawa ate byendibwa n'eri ate nga bimaze okubulikikako. Kansala wa Bulera Alan Nshime n'owa Ssekanyonyi Richard Rumu bawadde amagezi nti wateekebwewo akakiiko ak'enjawulo kanoonyereze ku kino be ne Busagwa okuzuula ekituufu oba ddala baali ekyojja mu miro eky'obukadde 15. Eno ebadde just manguso etulazeeko akantu akatini nene ekitu ekifaananyi nti wateekwa okubayo n'ebirala bingi bitamanyi. Tulina okugenda okwongera okwebuuzaako abatusingako munsiyalo ku gavumenti lwakubaga amateeka gakirambika bulungi nti baba chairperson tali mu office ni vice then oba bonna bagenze ku livu bwe batyo then our speaker yabakola ki yabakola nga active chairperson. Ate ng'obulwadde bwa siriimu bukyagenda mu maaso n'okutawaanya abavubi n'abatuuze abakakalabiza egyabwe mu bizinga eby'enjawulo ku nnyanja Nalubaale n'ewalala baba okukizinga ky'ekkoome mu disitulikiti y'e Mukono bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'ekitongole ky'obwannakyewa okubazimbira eddwaliro okubawa eddagala eriweweza ku siriimu obujjanjabi obw'enjawulo n'okubudaabudibwa. Ab'ekibiina kya Makerere University Walter Reed Project be bakwasizza abakulembeze ba disitulikiti y'e Mukono n'ab'ekkoome eddwaliro lino. Dr. Fred Magala omukwanaganya w'ekitongole kino ategeeza nti eddwaliro lino eriri ku mutendero gwa Health Center 3 bali zimbye mu ngeri ey'omulembeera nga bagenda kufuna olukusa olugaba eddagala eriweweza ku Mukenenya. Obujjanjabi bw'akawuka kampanya bwali tebuliiwo, ebintu ebikebera oba ebyuma ebikebera akawuka kampanya nga tebiriiwo, abalwadde balina okusala ennyanja Nalubaale okugenda ekkojja ku Health Center okufuna eddagala. Njagala okukubira abantu omulanga bonna okujja okwekebeza bamanye embeera mwe bali n'oluvannyuma bafune eddagala eriyinza okubayambako. Luka Kajiri ne Henry Nsubuga bibakusakidde gweyino. Crowd KD TV.